abasinga ebigenda okweta basegerinya ebizibu omubaka oli supposed kuteeseza bantu abaakulonda kubajja mu birowoozo byabwe nobitwalayo naye gwokusa mu palamenti oga ngenda bazimbira engudo ngenda bazimbira mara si mulimu gwo si buvunaanyizibwa bwo bo tebamanyi naki abalonza wabula bajja weevu ne batwala nebalonda ne babalonda kati ogenda kukolera ki abantu tomanyi nakwotandikira kyemaniwo kyawotoma waliwo abantu webayitanga obisi gundi owangu ndenaga tekisoka gundi owange gundi nga teyagenze nayo yateekayo kwantuke ngaasaaga kuba yateekako ambulera gundi owangudde nga tabitegeera waliwo yawangula ngaali mu mwenge kyanne unsa nga nywedde yes yagwanawo ne bamwambaza oba yali kansala oba yali ani nga wanuvu n'awangula ne yajjawo n'akola bakabwe n'awaanirawo yes okututeeseza so abantu tebaali betefutefu tebaali bateeketeke kujjampa kyovaolaba ekibiina ekirina obuvunaanyizibwa ogwanga kirina foundation byebino mama just nkasole mumba byakola esaawa zino n'atuka n'okuyita omukulembeze w'eggwanga n'amugamba abantu bano jangu oyogereko gye bali gwe president wa so nandirowooza nti ababaka mujje mukolere abantu ekisookera ddala njagala okubategeeza nti neggwanga ensi yammwe ate ensi enyuma bantu bwe munaaba temuteesereza bantu bene bantu beba basindika okugendayo era bana abantu bebabosi bammwe bwe mutabatasinga mwe mufokasinze ku ssente kiri gye muli kuba ensi enyuma bantu bwe munagisigala mumweka nga ababaka mmwe abaala nga bafuddeyo bafunye okusomozebwa bagikooye which is okay bwe mmanga kye mwagala naye nze nja kubasaba ebifo bye mulimu position ze mulimu minisita ze mulimu omukulembeze wagganga wabasazaawo kimu kigenda eri abantu mukita kigenda eri abantu mulekerawo okweka pulezidenti omuntu wa wansi omuntu wa wansi mwamukweka muzeeyi mwagezaako okumubulankanya ayagala kino kituuke ku muntu wa wansi muteekawo kino mbu kino kituukeyo nzinzajja kituusaayo kino kituukeyo nzinza kikyobola kati nga muzeeyi yeekwatiramu ajja n'anoonya ba full figure mu ghetto ajja n'anoonya ba bukyamaani ate mwe ne muyomba ffenna ye pulezidenti waffe ye pulezidenti w'abaghetto ye pulezidenti w'abali abanywi b'enjaga ye pulezidenti wa kyovola ye afaayo okulaba muzeeyi abuuza nnyo abaana abo tubakoledde kitukoze tutya okulaba nga bavubuka abo bavaamu omuzeeyi ogwo babafunye ebyokukola kyovola bateekawo sente z'emyoga nazo ne muzibba muzeeyi n'ateekawo kyo nakyo ne mukibulankanya kwegamba mu muvumaganyisiza muzeeyi kyovola nti pulezidenti w'eggwanga bakyamwetaaga ne woyitawa n'woyitawa abantu nze bangi kati nze nfuna okusomozebwa kuba nze ndi muntu wa gulawundi ndi muntu w'abantu neetambuliza bigere onsanga eyo mwowino mu mivumba gyange gye nkunkumula obugoye bwange onsanga luddawa mu butale katwe kati abantu abasinga bankazizaako erya mama Museveni bamanyi ogamba ka Museveni kaze ku kizimbe kyaffe Museveni oze naye ku kizimbe wano Museveni twali tetumwagala naye kaomulese ku kizimbe tetulina kyakukola ye pulezidenti ono Museveni omuto kati olaba nti netutandika onyumya naye ogenoganoga naye naffe muzeeyi tetumulinaako obuzibu naye abantu be bano muzeeyi awumula abantu bano abano bannaga abantu omumwe mubalonda ne mbawa muzeeyi muzeeyi ne batukoteesa mu paalamenti buli kintu kyolaba mu ggwanga kiyita mu paalamenti kazibeere muzeeyi sente zakozesa mu maka ga wa pulezidenti ziva mu paalamenti era bwe balina suppose oga nti muzeeyi tetujja kumuwa tumuweeyo leero miliyoni ttaano tumuweeyo kkumi muzeeyi naye afuna musaala nga ggwe era alinda omwezi gera mwamulaba omwezi gwe yaguteeka mu covid-19 n'agamba guyambe ku bantu bange emmere abaka bameka abawaayo sente zaabwe naye pulezidenti wagamba yakwata sente ze n'aziwaayo n'olwekyo kyengezako bagamba nti mulonde abantu abayinkiza abagenda obbagaza mulonde abantu abatagenda kuwalaŋŋana n'abantu mulonde abantu nga tebagenda kuwalaŋŋana nti gundi yaliwakibina gundi gundi yaliwakibina gundi byebyo muzeeyi ye yebadde bagamba tayagalaga nti gundi yaliwakibina gundi ebyo byaggwa ebyo byaggwa kati tufokasinze ku ggwanga tufokasinze ku nsi yaffe kula nga tutwala eggwanga mu maaso naye nga tukolera wamu owa NUP owa FDC n'owa DP n'owa NRM tuli muntu omu ate tuli bannayuganda abaagala uganda ennungi so n'olwekyo mulekeraawo ogamba tekifulufiga nalabe abaana banyimba ne mu nnyimba simanyi ogenda genderwaki tula ne Museveni wo simanyi mbaayi ŋŋenze simanyi biki ndi munnayuganda gw'otagenda kukyusa musaayi ndi munnayuganda ayagala uganda okusinga ebirala byonna so n'olwekyo nti uganda nene nnyo okusinga mu abantu abagirimu twagala ensi yaffe okusinga ebintu byaffe tweyagale nga bannayuganda kyova nze navaayo ne nnumirwa seginya ne mugulya yunifoomu ne mugulya seeti ne mugulya labba ne mugulya zisapena asobole okudda ku ssomero asobole okukolerera ekifo ky'ayagala kitegeeza kulumirirwa tulabye ababaka abazzeeyo ne basoma tulabye ababaka ab'enjawulo tujjukira wano Hajji Mbabaali yaddayo naye n'anywezaamu ku bitabo tujjukira Peter Ssematimba naye yaddayoko n'anywezaamuko ku bitabo kitegeeza nti obanga oli mu paalamenti eyo ng'ebitabo biganyeemuko nga batandise okuba nti baleeta empapula ezizo nga balaga tezikwatagana ddayo osome ate kintu kyangu ddayo osome obaaffe kati n'abakulu basoma
Na fetwa dayo tusoma. Eh. Hey. Mm. Nawe kenyino limukusoma. Eh, hey, tuli mukusoma. Nawe tebakutikide. Mm.